Ngebulo mwezi gumu n'ekitundu empaka z'okusunsulamu abagenda okukiikirira Uganda mu mpaka za Ludo eza Africa Ludo Clubs Championship ezigenda okuzannyibwa omwaka ogujja. Ekibiina ekiddukanya omuzannyo guno wano mu ggwanga ekya Uganda Ludo Federation kikakasizza nga ttiimu 8 bwe zigenda okwetaba mu mpaka ez'okusunsulamu. Empaka z'okusunsulamu zigenda kuzannyibwa nga 29 omwezi ogujja era obululu bwa ttiimu nga bwe zigenda okwezannya bukwatiddwa olunaku olwaleero. Hussein Kalule, ono nga ye president wa Uganda Ludo Federation yagamba, ttiimu 2 ezigenda okutuuka ku luzannyo olw'akamalirizo ze zigenda okukiikirira Uganda mu mpaka za Africa Ludo Clubs Championship. So buno obululu bwadde bwa kufuna clubs 2 ezinakiikirira Uganda ogenda mu bibinja eby'empaka za Africa. Ke kalulu kano ke tubaddemu era nga tusuubira ndowooza. Buli kirabu etegedde gwegenda okubeera naye mu kibinja. Kalule ayongeddeko n'akakasa ng'empaka z'okusunsulamu bwe zigenda okutegekebwa ku mutindo ogw'ensi yonna ng'abazannyi bonna abagenda okuzeetabamu bagenda kusooka kukeberebwa ekirwadde kya ssennyiga Corona. Ate twasazeeko ne ku muwendo gw'abazannyi, buli kirabu egenda kuba n'abazannyi 8. Kyetukakasa nti tewajja kukkirizibwa muwagizi wagenda kuzannyira emizannyo gino ate n'okubeera mu open spaces okugeza nga tukozesa nga playgrounds. N'olwekyo tujja kwetangira saako n'abazannyi bakwata ennaku nga 2-3. Empaka za Africa Ludo Clubs Championship zigenda kuzannyibwa okuva nga 15 omwezi ogw'okusatu omwaka ogujja era amawanga 8 okuli Uganda, South Africa, Zambia, Tanzania, South Sudan n'amalala ge gagenda okuzeetabamu.